Oba kiri ludda wa bannange? Jeff! Wangi maama! Bannange oli ludda wa? Genda ku mubiri wange maama. Ah, sooka ojje. Bweba wansobera n'obumyu. Wangi maama. Jeff. Wangi maama. Buli saawa obeera mu bumyu. Onsobera. Gwe buli dakiika ndi mu bumyu ndi mu bumyu. Olikola ddi ku birala bannange? Ewaka wano tolina na mulimu gw'okola. Wabula buli ssaawa bumyu buli dakiika bumyu. Buli lw'okuyitira obeera mu bumyu. Hmm? Maama waliwo obuzibu? Tewali buzibu nnyo naye ate gwe onnyiiza. Omuntu obeerako wano okumpi n'olema okundeekaanya. Gw'omanyi endeekaana gye ndeekaanya. Ate otisiza manyi waliwo obuzibu. Kuka maama bannange. Wangi maama. Kaakati gye. Njagala omperekereko eri emmange wa mama Nakabugo. Mama Nakabugo? Mm. Eri wansi? Mm. Ate kiki maama? Ah, nina bye njagala omugamba, njagala genda mulabako. Kati ate nze nganyugge, genda omulabeko maama. Ate nze njagaza. Njagala genda naawe. Eh, njagala kutambulako na mwana wange naye labayo. Mu butuufu lengera saati gy'oyambadde mu butuufu. Maama. Wakiri funayo okwo ku kintu ekiralalala. Maama, maama nedda nze sinaba kwoza ngoye. Engoye zonna ziri omwo mu nyumba ziddugala, nze sirina pulogulaamu ya kwoza ngoye kati menda kwoza lwa mukaaga. Kati oyagala kuntwala mama Nakabo, ate oyagala nkyuse engoye ate zonna ziddugala. Ah, olaba ne gundi wuuno ankubira John. Ah, ebya John njagala obiveeko osooke otunuulire ensonga yange. Ensonga yange yenkulu Jeff. Oyogera na maama wo oba oyogera na mukyala neiba? Saba kunsonyiwa maama. Kuba engeri gy'osooka okulowooza ku ssimu nga nze maama wo nina kye nkugamba ate ekyamakulu. Sonyiwa maama. Kaakati njagala ofuneyo okeesaati endalalala tukkirire ewa mama Nakago. Gamba tetulwayo. Ah, ah, ngenda mulabako katono dakiika ntono tujja kuba tukomyewo. Tofaayo. Kale maama kankyuse nno essaati. Naye nebadde esobola okukola maama lwakuba nti ebadde. Ah, ah. Jeff, kati onoogenda wena wena n'amapeesa gasumulukuka. Ng'olaga bantu lubuto. Ateekemu endala maama. Laba omugongo. Ateekemu endala maama. Ah. Sali? Sali wuwu? Yangu wako. Obwedda okola ki? Obwedda mpumudde buno. Obuwumudde okuwumula mu bintu kibyotegeeza. Obwedda ntudde kkaanako. Obwedda nkulaba wali ku ssimu oseereeza. Eh? Obwedda sikulaba. Nakatuulako awo maama. Naye kati ate oyiza obulimba mwana gwe. Ate njogera nga wenna oneesimbyemu olinga omuti. Kakanako wansi. Wentyo wenakukuza. Terera ebigere byonna biteeke wansi. Obwaye olinga agamba nti no eh, omwana gwe nakuza n'empisa n'ogenda n'ova eri n'oneesimbako. Kaakati bali we balaba olowooza balaba bati. Maama wano kiri kitya? Era kakati oyambaddeyo omusweta kale sirina kyakukolera. Gambye zemba eno yebaddewo ng'etukulamu. Maama tetulwayo. Ah, ah. Nkugambye dakiika ntono. Jeff, saagala naawe ate kunneetonza. Omanyi ogenda wama Nakabugo n'obeera eyo n'obeera eyo ng'obumyu bwange mbulese wano maama. Jeff, nze omuntu gw'oli naye ndi maama wo saagala onfuule nga ki kwegamba kintu kitategeera. Kale maama. Bye nkugamba mba Eh? Obwedde amasimu ago nno ge gakwonoonye nno. Eh? Olina okuva ku bintu by'amasimu. Essimu sirina kyegenda okukuyamba. Owulira? Owulira olina okuva ku masimu. Wasenya amazzi. Walese ebidomolo bimeka? Neziza kapipa. Kirabo. Wangi. Ono yajjuzza amazzi pipa. Ama mama kya kitundu tennajjula. Yi! N'ekirabo pipa oyo terimu mazzi. Terimu mazzi. Ate toyombera wano. Nakugambye jjuza kati kyogamba oli omwana tamanye pipa weba ejjudde. Mama omwo mulimu amazzi gajjudde oyo kirabo naye simanyi kyanjagaza. Ekiki? Omwo mulimu amazzi gajjudde. Kati muganda wo gw'ogamba alina kyakwagaza. Sooka okebereko. Gwe muno temulimu mazzi. Naye nga amazzi matono tegamala. Epipa egenda ebidomola ebyo bisatu. Kati ebyo tunaanaabako tukole buli kimu nga tuli ku ebyo. Amazzi maama n'aleeta. Sooka onziramu oyimiridde. Bwatyo bwe nakukuza. Bwatyo bwe nakuyigiriza. Mwana gwe olina okuba ng'oyiga empisa. Nakukuza oli mulungi naye kati ogenze ku ssimu zino. Oba baziyita batya? Bipaaki, bipaaki? Babiyita batya? Gwe yogera gw'obeera nabyo babiyita batya? Babiyita bipaaki? Kati ate ebyo ebisimu kankubuulire gwe. Neemala nkusanga ng'oli ku ebyo ebintu ogenda kundaba. Ogenda kundaba. Situkakwata ekidomola ogenda osena amazzi amala ogaleete. Yanguwa nno. Aba nno. Owaaye omwana ate ng'amazeeko ate emirembe. Leese n'enjogera n'entuuyanira nako. Gwe gigyo okimaze? Iye mama. Yanguwa ku luzzi. Abene. Mama Naka. Mama Naka wu. Wangi. Ndaba kuki banna. Mama ekuze. Tusanyusa okulaba. Ntadde bukeesi. Kati ndaba kuki. Oli otya? Ndi bulungi. Mama Naka bwe mba sinnakulabako mpulirira ddala bubi. Ekiki? Ennaku ebbiri ze mmaze nga sikulabako bannange mbadde nkumisinga nga mpulira nga seetegeera. Wabula weebale kujja. Bannange. Ojje n'ekijeefu. Jefu muleseeko leero akulabeko munnange. Mama Nakabugo. Maama. Naka? Naka wu? Nakabugo. Bannange. Yanguwako akatebe. Wangi. Leeta akatebe abagenyi bazze. Yanguwa. Bannange. Ogamba otya eyo mukwano? Bannange gyendi nkwagala bannange naye lwakuba ennaku zino. Ennaku ebbiri zino ze mmaze nzirabanga mwaka. Tusanyusa okulaba Jeff. Tusanyusa okulaba Jeff. Kale Nakabugo. Bannange. Adde maama Jeff. Weradde. Oli otya Naka? Bannange. Adde maama Jeff. Ndi bulungi. Oli otya mukwano? Maama kinnyabo. Adde Jeff. Endi oli otya Nakabugo? Bannange nasiibye mutya? Tuli bulungi maama Naka. Webale kujja. Mbadde wano nga nkulowooza nako. Jeff oli otya? Maama Nakabugo. Naye gwe ono omwana omukozi otya n'omala n'omuleeta? Owange nze muzaala. Kakati ayinza okunnemerera. Nga nagambye nti muleeta wano Era annemerera. nno. Era wuwo gy'oba omuleese wano gwe Naaka. Mama Naka nawe kumusana guno kyayi kyayi waaki? Kati muyinza obutya? Ii nawe obimanyi. Tetujja kunywa kyayi naawe batuwe waakiri kutuzi wamma Naka. Toleeta kyayi waakiri tunywe ku tuzzi omusana mungi. Kale genda oleete otuzzi. Kayangu wano. Okuziza bulungi omwana. Omulabye? Ekyo kisa kya Mukama kyennyini. Banange omwana alina empisa. Omwana alina empisa banange mwegombye. Kati no kyogamba abaana bonna ku kyalo babeera n'empisa. Mama Nakabuga, kiki kyoyogerako? Wangi? Abaana ba kuno olinga atabamanyi. Omwana akuyitako mu kkubo ng'alinga ayitako ng'olinga ayisiŋŋanya n'embuzi. Bw'aba akuyambye akugamba nkulamusizza. Erina ebigambo byogera ne ntabitegeera. Wano mu Buganda obwaffe Bano abaana ba kuno tebalina mpisa oba bazadde baabwe tebazibateekamu buteeso oba bennyini be bamera amalala nze simanyi. Naye Nakabuga neewuunyisizza. Omwana mukkakkamu yenna yenna yeewombeeka ng'abuuza. Ate nze sisobola kuzza omwana ng'ayita bw'ati ku muntu nga tabuuza. Kati abagenyi bazze wano, kati omwana agenda akuyimirireko ng'omutimbwe kibira biki ebyo? Mu butuufu weebale. Weebale. Era mu ekyo nkusiimye. Era mbadde mmanyi nti abantu bonna bwe batyo bwe bakuza abaana. Ate kati bw'oŋŋamba nti waliwo abalala omwana akuyitako takubuuza mba sibitegeera nno. Naaka! Naaka wuu! Yanguwako! Ajja kuleeta. Ajja kuleeta maama tokipapya kinnyabo kyonna kyonna kikakkamu. Mama mbagagula ku dduuka. Omusentuuse wali. Eno kulikayo mwana we. Nga tweyanzizza. Bannange. Bannange tweyanzizza. Kaakati ogira otegekako. Ennaku zino ze mmaze nga ndi eyo nga ndowooza ni nga bannange mukwano gwange oba ali atya. Nze wendi munnange, nze wendi wano. Kati tunyumboga ati lisi naye maama olyoka otuwe kyayi mu musana muno tekijja n'akamu. Anti kyayi munnange abagenyi balina okunywa kyayi. Tekijja. Kaakati amazzi amazzi. Genda onnindireko awo nina bye njagala okwogerako ne maama Nakabugo. Nja kusangawo tugende. Kale maama. Maama. Sigenda kulwayo eddakiika 5 zigenda kuba zimala. Kimanyi nti oyagala kuddayo mangu ku bumyu obwo. Naye naye wakuza omwana. Omulabye. Omwana yenna afukamira ng'omuwala. Omulabye. Maama nnyabo. Naye ate nze nsinze kutegeera Nakabugo. Bannange Nakabugo yenna n'omulabye neyewombeka maama n'atuwa ekyokunywa. Maama ate ekinyirivu. Bannange ekirungi. Kaakati ng'eyo tuvuddeyo. Mu kibiina wagenzeeyo byabadde bitya? Mumanyi saasobodde jjo okujja wano nga nina abalwadde bampuuba eno nyambuka bwe nzikirira ate nenfuna abagenyi awo ne sisobola kujja eno. Maama J, nkubuulire omanye ekyabaddeyo? Nsooke ntule kutubuulire. Omanye ekyabadde mu kibiina? Maama, kiri ekibiina sikiddamu. Okakasa. Sikiddamu luli olugambo oluli mu kibiina biri ebigambo byonna nze sisobola kuddamu ekyo ekibiina. N'agenzeyo eyo n'ansanzeyo Mama Sharon bana omukazi ayasama. Omukazi oli ayasama ebigambo. Sooka ombuulire, omanyi alina omuzego ogw'okwetala ayambuka bw'akkirira n'alyoka abeetawulako ng'alinga nga ki leero yabadde atya? Maama, omukazi yayogedde ebigambo ne ŋŋamba maama mukwano gwange lwaki teyajja gye ndi? Olina obusente bwe wamwewolako. Nammwe yabibabuulidde n'ab'ekibiina yabibagambye. Bannange omukazi nga yanswazizza nnyo. Nawulidde ensonyi. Omukazi yanswaziza swaziza okutuuka ku ekyo. Era eyo waweddemu ekitiibwa ne maneja naye akimanyi. Akimanyi. Kyokka ebyaffe byali ebyababiri. Naye nno akasenteko n'agezezzaako okulwana. Nange nkwesiga. Ky'ova olaba mukazi gwe nkwagala. N'aziggyayo kifuba. Nkwesiga era bw'obaawo bw'otipa manya bumanya nti buli kimu kigenda kutambula bulungi. Naye nga Mama Sharon alemeddeko, omukazi alemeddeko, agamba zino ssente tezivaawo wano, tezivaawo, nina njagala zange. Ne mugamba naye muno maama we mulwadde ali mu ddwaliro. Omukazi asiibye ne nnyina mu ddwaliro naye lwaki tomulekako? Yani n'atunulidde oli omukazi nga tategeerekeka mu butuufu. Oli si muntu. Naye kye nkukuutira mukazi munnange, ssente eziri awo n'aziggyeyo. Webale munnange maama Nakabugo. Ate ssente Kaakati eyawula. akasente ako ngenda kakuba. Naye ky'oba osookerako ekisinga okunnuma, genda osasule maama Sharon. Ngenda muwa ssente ze kubanga era nali musuubizza ne mugamba nti bwe nfuna ssente z'ekibiina ngenda kumuwa. Kati ekyamututte okumwogeza ebigambo ebyo kyabadde ki? Naye musonyiwe. Musonyiwe muleke. Bakazi bwe batyo babulwa n'ebyokukola nga bali mu Genda oleete ssente zange. Leetera ssente zo. Naye ye oluva wano bweti bwefa ngenda musasula ssente ze. Tulaba ate kyanazaako okwogera. Musasule. Musasule ninda awo kaleete. Ankoze bubi, ankoze bubi nnyo.